Bwe ntudde wano ne nfumiintiriza ku byaffe kaasangwawo mu Uganda mwe nzaaliddwa ne ku nnyonyi enkumuuzi enninnye, ssettendekero ezimerukawo, zi yunivasite ezizaalibwa wano e Uganda we nzaaliddwa, kaliwo ne kaasangwawo Makerere kuwunya mpaawo. Zi creams ofulumizza ng'abayivu bakulabako, bangi obafunidde emirimu, yadde abamu tebalina, naye ogugwo osomesezza, abalala tukugusa eby'ekikugu, naye faya yakulanze ki? Ivory Tower nga nkusubwa bwe mpulidde nti gwakwokezza. Nali muto nga nkyali kato nga bankuba nnyweza ekitabo, kuba nalinga nkwegomba nnyo, akasozi k'abayivu olukawulira, ye ne nnengera egganduula, nzenna maama ne mbuguumirira. 1940 Ivory waliwo ng'okugusa, kataata omuliro gwakutte, ebyafaayo bifuuka eŋŋombe, so bwe mbadde nkulabako nzijukira ennaku y'ekikampasa. Olezze abafuuse ababede era ovuddemu abafuuse ensonga, n'obawa n'amannya amazito, kizimbe gwe nkusaaliddwa. Kanfukamire nneeweeyo, neegayirire omutonzi, abafuga kuno beeweeyo, mukwano gwange bakuzzeewo. Maseluka the poet.